Wa lero, omulamuzi wa kooti ya Nakawa, posi ya Nodori. Reyali ya woku sala huku kusaba kwa pulida wa Basibe bavunani wogobulu mbaganyo wakuli wa kujeno Edward Katumba wamala. Obwavira kwa mwalawe, wamune dereva woku kuba masasa agaba tirao. Okusaba kwa pulida wa bavunani wa Godfrey tulia msima kuali mwenso ngabiri okuli kooti. Okuwaliriza ekitongole ky'amakomera okukkiriza bannamateeka b'abavunaani okukyalira Basibe, kooti okukkiriza Basibe bano okufuna obujjanjabi obw'enjawulo okuva ku obwo obubaweebwa mu kkomera eruzira. On the issue of the adequate access and the attending persons or their clients, the side request ought to be made to the respective prisons authorities where the adjoining persons are detained. Kusawa nyane chitundu, omulamuzi Oduori alimitambo jo musango guno. Atuse kukoti okutandika okuguulira era asose na kusoma mannya ga Basibe okubadde Sirimani Kisambira, Abdallah Ramadan Dunka, Yusuf Nyanzi n'abalala. Kyokka bw'atuuse ku Wampa Muzaifa amanyiddwa nga Kanaabe nga mu kkomera taliiyo gye basibira bannaabalala musanvu bwe bali mu musango guno. Embeera eno yewaliriza pulida w'abavunaanwa Godfrey tulia msimo kuteeka akasito ku muwabi wa gavumenti. Annyonnyole w'omusibe ono gy'ali nga guno gubadde mulundi gwakubiri nga kkooti etuula kyokka nga Kanaabe talabikako eri kkooti era wano omuwabi wa gavumenti Betiziwa alagiddwa okunoonya wa Kanaabe gy'ali. This honorable court ordered that he be remanded where all his other colleagues had been remanded prior. Omulamuzi Oduori awadde ensalawo ye era alagidde munnamateeka okussaamu okusaba kwe ng'agoberera omulamuzi eyasooka mu musango guno. Era bannamateeka abalagidde okugenda balaba Basibe nga singa bakulira ekkomera babagaana okulaba Basibe badde mu kkooti banjula ensonga yaabwe. Omulamuzi awadde olunaku lwa 31 omwezi guno okuddamu okulira omusango guno era wanomu ku Basibe Yusuf Nyanzi asabye kkooti ebavuunulire ku bibadde mu kkooti era wano awadde puliida waabwe eddakiika 5 abannyonnyole era wano awamu ku Basibe bafunye omukisa okwogerako n'abantu baabwe. Omwana yayita. Godfrey tulia msima munnamateeka w'abavunaanibwa agamba nti wadde bazze kuwulira kusaba kwabwe okw'okubakkiriza okukyalira Basibe ssaako n'Abasibe bano okufuna obujjanjabi obulungi okuvako bwe bafuna munda mu kkomera oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ebitongole ebikuumaddembe. N'agamba nti omulamuzi oli yagusookamu yali yayisa ekiragiro, leka kye tuba tufuna tubasaavinge aba prisons okulaba nga bakiteeka mu nkola. Sooka okulaba nga Wampa bamuleeta mu kkooti weewaawo nga state attorney oba government ng'ewa ensonga ez'enjawulo waali oba waalina okubeera, ekyo tukikkiriziganya nakyo. Tulia msima agamba nti bali mu kutya oluwomu ku bavunaanwa abatamanyiddwako mayitire ate nga ne mu kkooti tebaleetebwa era ng'agamba nti lwe basemba okulaba Kanaabe yabategeeza nti ab'ebyokwerinda baali bamuganye okwogera n'omuntu yenna nga kirabika y'ensonga lwaki akyabuziddwawo. Bamugamba nti ayogera n'omuntu yenna weewaawo ayogera n'omuntu yenna yenna ajja kulaba ekiddako. Lwe twasaba kkooti okwogera naye kkooti naye tukkiriza, waliwo abasajja abamwetoolodde nga tebamukkiriza kwogera. Stella Nandaula ne Richard Mwanje, BBS Terefaina, Gambuuze.